simu yabuse ko muriro ya batugoberera tutuse tuli ka kasanda simu yabade tutuse tubuse ko ya tusabandi bakomiyeho tukomiyeho simu yabuse ko soka mumuri ekifaana kiteredde ekifaanani kiteredde tuli kasanda katbali abatugoberera tuli kasanda ya abatugoberera abaliketv tukomyewo esimu egenze nebukako netwaka naye tukomyewo tulikasanda tulikasanda ekyo kyekiri ekasanda kiri ekasanda bannaye abatugoberera abaliketv tutuse kasanda tutuse kasanda tutuse kasanda mwenna abatugoberera abali ku edgodgetv twabagamba saawa 10 nedayo 11 tukyaliyo n'obudde bwaffe bulungi tutuse kasanda nga tukyalina obudde bulungi ndoza mulaba tuli kasanda tuli kasanda tuyitawo buyisi nga bwekiri ekasanda ono twabagamba nti ye god said kasanda tutuse kasanda abo ge baita amaanyi g'abantu abo ge baita amaanyi g'abantu ge baita amaanyi g'abantu abatugoberera kweriboni kusigeta laba abasirikale abantu babasinzizza amaanyi namba emu aliwa laba amaanyi g'abantu laba amaanyi g'abantu laba amaanyi g'abantu bannaayi ndoza mulaba ekiri eno baganda baffe abanna abatugoberera namba emu aliwa laba amaanyi g'abantu bannaye omuntu ali wano oyo gwe baita kyakulanyi sentamu robert laba amaanyi g'abantu laba amaanyi g'abantu laba amaanyi g'abantu eyo saidi emu labalabalabalabalaba yomuke baita uganda empya abantu b'ebukuya obudde tetulina bungi kubanga tugenda naye mumanyi eki uganda
tambula tukerenga betambula tuina kutuka mubifo bingi baganda bange atango mwende buli obutono naye nange mundabyako nga akyaliwo omusajja agenda abantu beberedemu abantu beberedemu Wanna tweet over you? Mulaba amanyi g'abantu tuyitawo obuyisi tuyitawo doni wanyamakula musizza muganda wange okukwena akaluke doni wanyamakula musizza muganda wange pulesa kutale wa president Yoweri Kaguta Museveni naye atulaba ali live doni wanyama mumumanyi ntoyo muwanisi wa president Museveni doni wanyama alikulaba Elgon Investigators TV muganda wange doni wanyama wano oli wa Museveni naye olaba abantu boogedde ago ge bayita amanyi g'abantu doni wanyama kumanyi omanyi nakugamba nga tuli awo wootusupu nekugamba nti amanyi g'abantu gasinga mundu muganda wange doni wanyama Innocent nkulamusiza wadde oli muwandiisi wa Museveni naye naawe omanyi nti abantu bamulijje kipinze tukenda kalwana kati tusobola okuta
kuva nenge kalababulira omusajja agenda Muchimani. Abantu babukuya nga muli abangi bamuti njagala okubasaba nakolemu omulimu mukuuma akalulu abantu babukuya njagala okusaba DJ atukuyemu akayimba kengule Pologoma eye magere chakulanyi setu amutwaru dokira wakino kubawo twakira lembale nempusiya tuzemo okukiraba olunaku olwaleero amanyi g'abantu gasinzizza abasirikale amanyi nga tabaddamu okusobola kuba asasi lyonna nga tabasobola kuba bantu tiyagasi abantu beberedde mu
kukubirira eno sirale wanojase eriwo kogwa eno minirale nga tuyita obuyisi tugenda kulale tuli mukuya tuli mukuya tuli mukuya tuli mukuya mukasada district yambalekule ndoza ke baita amanyi g'abantu emabega jetugwa ya abali ku erigon kuzigenda azi tv yona jemusimbi yokulaba baita amanyi g'abantu nga gali mukyakulanyi sekamu ega baita amanyi g'abantu